is the one and only Palazzo. Ladies and gentlemen, we're gonna go straight. Thank you.
Have a beautiful evening. Someone else from Queen Sheba, ladies and gentlemen. Oh, Queen Sheba. Okay, we are going in for the last awards, and these are actually the final categories. So, the next category to be awarded is Outstanding. Oyagala omukulu gw'enja olugubere n'ebijjukize mu nyumba yo, kankwanjulire Backing Montage Photo Studio. Fiba kafuluma okuba ebifaananyi n'okola video. Olina wedding, birthday party, kukyala, nika, baby shower, photoshoot oba music shoot, na buli kimu kyonna ky'oyagala, ffe tusobola okuwa ebijjukizo ebirungi eri ebirooto byo. Ate nno mwana wattu, ku ssente ez'omuntu wa bulijjo, tusange bonnankulabe ku bitaala ku Prime Tower Level 3 Room D04. Okumanya ebisingawo, tukubire ku nnamba zino: noti 7, noti 2, emu noti 4, emu 2 5. Oba noti 755 71 731 oba noti 777 noti 23 noti 5. King Montage Photo Studio, fetu sobola okuwa ebijjukizo ebirungi. Ate nno mwana wattu, ku ssente ez'omuntu wa bulijjo.